baby girl, have a seat. Anti naffe wano omufumbo tasobya. Dia omufumbo tasobya. Oba mwami yakuba mpesi. It doesn't mean you're miserable. Give me the phone. Those things happen. It's not news. Wetwogerera nga twatuse dda Ematuga. Twatuse dda Ematuga ku kwanjula kwa Mukyala Desire. Banange nkimanyi obedda mutulindidde mubuuza banange bano bali ku kitu tuno tuzze mukwano tubagamba nti wano ku YouTube channel ya Babinals. Hey, ku bufumbo kwe tutava anti we are all about marriage, faith and motherhood. Naye katiko mukalaba buli mukolo ogubadde gusowolayo mukwano gubadde gulaga nti ssente diriwo omukwano. Sample of the mugole yeyo no gomesi esooka nti mumanye ennaku zino omukolo mwagisussa musooka nembayo ne gomesi y'ebifaananyi nembayo ne gomesi yaki bagambye kati omugole ye ka makeup ne ka hair right on point. Kyemumanyi okimina okumanya ekiri eno kitokuta si kisaanikire. Koncho kiyagenda kubanga ajja essaawa yonna ngwe kyekugamba weekumireko ku Babinals YouTube channel buli kimu ogenda bbanga okifuna. Naye leero ebigambo bigenda kubeera bitono. Ebigambo bigenda bbeera bitono kubanga njagala wano mulabe nga mwaboogerera omukolo guno. Kati nno eyo gomesi yesooka, gomesi y'ebifaananyi anti munange omulembe gw'ennaku zino wabayo ne gomesi y'ebifaananyi mukwano eyo no orange erabise bulungi nnyo mukwano yesoose n'afuluma naye kuba ebifaananyi mu ddiko we anti mubimanyi ebintu mubitegeera. Mugenda kuba mumbulira which one is your favorite like dress oba gomesi oba mushanana oba kimugenda bamutubuulira kati naawo nga bwe babaami abagenda ku mukolo mukwano ba celebrities bali ku mukolo you people abantu bangi nekyo bamanya celeb ku celeb era obanga tobalabangako mukwano obadde ogenda kubanga ogenda kuloba bulobi. So the guys were looking so smart, ba pastors babaddeyo, even other people. By the way mukusooka nabadde ndowooza Salvador your best man naye kyazuulibwanga Chamagero your best man. Mugole mulabe ku mugole mukwano looking very demure nga we nabagambye akaviiri ko yakasalidde ddala. Kati nno awo that is our first gomesi. She came out in pink ngalabika bulungi nnyo amayinja geego ge bakoledde in India. Amayinja nga geego. She was very happy smiling but also the congregation ebadde nnungi nnyo babadde basanyufu. Oyo mugole ne best man we I think the best man yalonze bulungi Chamagero ajja kuba akimalanga kubanga yamaze mu bufumbo ebbanga ate era nga woba omulaba ng'ayogera olaba he suits to be a best man. Bagets babadde banjawulo abayimbi ab'enjawulo gwe olaba gw'omanyi osobola oteeka mu comment section omuyimbi wo akusingidde n'ogamba ndabeyo Gabi Ntate Carol Mulabye. You can mention their name mu comment yawo okubeera nga tugenda mu maaso nga tu-engaginga. Omukolo gwe gutambudde nga gugenda mu maaso nnyo nnyini ddala. Abayimbi babadde banjawulo nga bajja nga babambi nga bayimba simanyi oba bakoledde ku friendship level friendship basis naye nga whatever it is abayimbi babaddeyo bayimbye. Tulabyeko ku A-Pass nga kola acapella awo era senga si copyright mwandiwadde mukafuna butereevu nnyo nnyini ddala. Gospel people kugamba all industries sijjagamba muno ba gospel bokka naye nga basinzeeyo because babadde bansi because the Vixen is actually a very social person but of course ne Desire yayimbako ennyimba z'ensi which means alina mikwano gye mingi nnyo mu music industry. So omukolo gusinzeeko bantu ba music industry then Mama Vixen abaddeyo kubanga bano si Baganda tebaziza naye ennaku zino lowooza n'Abaganda bakyabikola. Bamaama bagendera ddala ku mikolo ne batuula mu maaso awo ne bakuba engalo n'akaloolu nga mami wa Baby Gloria we yatugamba mbu agenda beerawo ku mukolo gw'omwana ng'akuba akaloolu. Kati nno noono Mama Vixen abaddewo nnyo nnyini era nga obuweevinga ne busmile buyitaayita naye ng'omugole anyumidde ddala era gomesi esoose yeeyo eya pink okufuluma eri abadde yabifaananyi ebintu bitwala empolampola era nga subire mu bitegera bulungi. Eyo gomesi ya pink ebadde nnungi nnyo nga mayinja geego but banange moment of silence for the makeup and hair. Yes, she looks very nice. She really looks very nice. Era nga badde musanyufu amazina nga abiibya kwegamba ebintu bitambula bulungi nnyo.
kati nno awo tulabiddeko Pastor Bujingo naye ku mukolo tabuzeeyo. By the way, Levixon and Pastor Bujingo are actually very very close. Mwera mu mikolo ndezo ne mukukyala mwamulaba era ne ku concert mumulabayo nnyo Levixon ku church ye ku House of Prayer nga Levixon agendayo. They are very close actually, yeah. So Pastor Bujingo splashing kawo sente abantu obululu ne bukuba. Susan simulabyeko aleka tasobodde kujja naye nga Pastor Bujingo of course abaddeyo nnyo nnyini ddala. Abagole bali very happy. Of course kiravulavu kiri awo. Amazina gabadde nga geego gennyini nnyini. Hey, that is it so far. Tulabe ku Gomesi esooka n'eyokubiri. Waliwo part 2 tugirindirire. Tulabe Gomesi bulungi tuzinyonyoke. Mbadde nina okujja ne mbawa ekiriwo for now ng'era we tukulindirira ebirala okubira nga bigenda mu maaso. Mbajjukiza nti yenze Baby Nels era mbagamba nti bambi subscribe, like this video and tell another person. Kasharingireko ne muganda omusindikire ka link abeere ng'ajja omukolo ng'agunyonnyoka anti yo TV app eyinza okuba abamu tebasobodde gifuna naye wano weeguli bulambalamba. Kambalekere awo mubeere nga munyumirwa ebisigadde. Leave a comment. What do you think about this introduction? Kyolaba kyobadde osuubira. Kati nno kiwedde. Mukwano ina abadde alaba Levixon ne ka side eye. Mukwano kiwedde bamututte. Kyekimu ne Desire munnange bw'atyo bwagenze. History yabeerawo naye Mukama nga yakubye repair era nga ebiri byonna byerabirwa n'obeera ng'ogenda mu maaso n'ekintu ekipya. Nesenga bw'atyo amusiimye era omukolo gugenda mu maaso. Mwebale nnyo. Thank you for watching. See you in the next video. Keep it locked here on Baby Nels YouTube channel. I love you for watching. Bye for now. Yes, kambalekere ka makeup k'omugole nako mukanyonyoke. Bambi the makeup ye mu byonna, even wa bridal show ndowooza mwamulabye nga makeup yabadde mulungi nnyo. Demure, even the hair kugamba buli kimu kye babadde bakola babadde bakitegeera. Even the decoration is giving what it's supposed to give. Yeah, that's what it is. See you later. Bye for now.